Omwana akukubira essimu n'agamba, siina gwe neesiga ewaffe, seesiga maama, seesiga taata, seesiga baganda bange, bonna bendudde nga neesiga bandidde sente bazibbye. N'omugamba nga siterekera bantu sente nti mwami Lugonvu nyamba, bwe bunaawera ofune ka ploti kompa. Aba akyasonda n'asonda n'emitwalo 40, n'asonda n'ataano, n'asindika n'enkaaga, n'asindika n'abiri mu etaano oluusi. Ompulira bulungi? Ng'amaze okukugamba nti abooluganda bo, n'olwokuba nti omanye embeera z'ab'eŋŋanda ku ssente, buli lwe baziraba balaba omuzimu. Noga omwana ono kaakati bwe simuyamba sinze mba omukyamu. N'asindika ng'asindika ne siringi 20 n'agakubalira, n'omubuuza kati nga jjewa. Nga ssente bw'azisindise tugambe emitwalo ataano mu esatu mu enkumi bbiri. N'okwata emmotoka n'ovuga n'ogenda mu bbanka, okiwulira, n'oggyayo ssente ezo nga n'omuntu ne bagamba nti mwami Lugonvu nyambisaayo essaawa emu ngenda gisasula emitwalo 10, amazima oluusi togirina, naye n'ogamba nti omwana ono talina gw'alina amuyamba, n'ovuga n'ogenda mu bbanka n'osanga layini olw'okuba nti ogenze ewantu oluusi gye bakumanyi owa security nagawa, Mr. Lugonvu, welcome, you can come in. Omuntu oyo akwaniriza bw'atyo ddala ng'osanze layini ekoma eri, tosobola mumuleka nga tolina kyomuwaddeyo. Era waliwo nti olwo lugabanguzo. Ffe baatuyigiriza nti omuntu akuyisa obulungi muyise bulungi. Bw'aba abala atasobodde bba wamwagaanye, noga kankubawayo omutwalo bagugabane ttaano ttaano, n'otuuka eri abattera ebintu bingi ebyetooloolera ku ssente z'abaana abo by'otasobola kumanya, naye n'ozinootinga n'enkumi 2 oba oli awo nagaa mwami Lugonvu, kakati abantu bange bampereyo emitwalo 10, omanyi bwe ngibaweereza zonna ate bajja zirya, nkuweereza emitwalo 70 onzigireko 60 oba mpeere 10. Charges nazo tazikola ki, tazibala, n'okitano kakati ate n'otuuka n'oggula estate nga bwe twaguddewo estate y'Empambire, tugambe ayinayo obukadde 3.5, nagaa mwami Lugonvu nkwegayiridde ŋŋenda kuva ku kiyo nga sirina kyenyina, emyaka gyange 2 gyagendera bwereere, kaakati mwami Lugonvu mbadde nkusaba waakiri nteekaawo. Okiwulira, ku y'obukadde 7 ayinako 3.5 ga ng'ebbanja libadde ne mwami Lugonvu ntaasa, mwami Lugonvu taasa mbannange nomugaa. Kale tulonze plot number 5 wawenyamu n'akuba n'omulanga. Reality kino nkibagamba, n'akuba n'omulanga, kino sikirabangako mwami Lugonvu kyonkoledde, nange nfuuse landlord, bannange nze nga sikirabangako. Noga abantu Mukama mpa omukisa kubanga mutuusiza ku buwanguzi, ŋŋenda kusonda mpola mpola, oba oliawo n'alisindika 50, oba oliawo n'asindika 70, oba oliawo n'asindika 62, naye nga process yonna gye twogeddeko eyakwata emmotoka, vuga, genda ku banka, kola ki, teriimu mu costs ze. Ontegeera? Teriimu. Obukadde 7 ne buggwayo. Mwami Lugonvu kati mazeeyo tiye omazeeyo, kankusindikira abantu bange n'obaaniriza, naye nze ndabye omululu, naye muyina abantu e Uganda baaba babalabanga zi malayika, mulaba muli bubi naye babalabanga Katonda, ebizibu byabwe byonna babitunuuliza mmwe, babalabanga mmwe muyina buli kimu. Omuntu ajja ng'omulaba amaaso gonna, omuntu gw'osindika ku project, omusindika ku project ya bukadde 7, busente butono nnyo, naye gw'osindise ku project y'obukadde 7 ali worth emitwalo egi. Okuwulira kigambo kakadde alowooza kagula owino. Oli awo nga zze mbaŋambye nzije ndabe ploti y'omuntu wange nti ekalese balina enjogera. Era nze waliwo abantu bagamba nti mwami Lugonvu kankuwa essimu y'omuntu wange, sikubira baŋŋanda ssimu, era mbagamba nti ye muwe eki, muwe eyange ankubire, sibakubira. Bali mulina ab'eŋŋanda oba twetaagayo essomero ddamba eriyigiriza abantu enjogera. Gyebaleko ono yesimanyi ani, bampadde enamba yo, kababugula bubu nomubuuza nti kuyogera n'omuntu muddembe ofa nogamba olina owooluganda n'oguma. Kaakati njagala genda kulabayo ya bukadde 7, n'omukwatira emmotoka, n'omuwa emmotoka, n'omuwa driver gw'osasula monthly, gw'osasula allowance, ompulira, n'omufuga n'ogamba mutwale ku ploti y'omuntu we, naawe nokigaga kanyabo kaali katuufu, oyo tasobola butazirya. Ne bamuvuga ku mafuta go ne bamutwalayo, driver amuvuze omusasula monthly, omusasula allowance. Baba batuuka ekyengera, nga wala, omanyi lwaki agamba wala? Apangisa Kasubi. Olw'okuba apangisa Kasubi, ayagala afune poloti Namuŋŋoona. Kyengera watandikire okulaba wala. Lwaki temwamufunira mu bitundu bino ku bukadde bw'omusanvu? Kye nagambye nti mutusindikira abantu ng'akakadde akalaba nga kawumbi, oba oli awo. Era nze ekimu ku byembaagaza nti osiimyeyo, mulimu abalungi, olaba wanaamukolera. Bweba answer nti nedda, si processinga kintu kyonna. Kati oli agenda okunyira wammeka nti 7, yasasula zonna nti e bakimbuuza nti e ng'atunuulira obwo obukadde 7 nga bunene nnyo gy'ali, nga singa abukwata bumumalira buli kimu. Ontegeera? Olugira gye wafuna wabi wala, aa ezo sente twandifunye wala, oba oli awo. Mwami Lugonvu, kaakati abantu bange baŋŋambye nti basobola okunfunirako okumpi. Nze kimpa essanyu, era mbagamba nnyo nti nze nkola ku abo bokka abalemereddwa, nkoga nti yes, bw'oba ng'okyalina opportunity endala, ndekere abantu bange abatakyalina mukisa gwonna bemba nnyamba. Ng'okwata sente ozimubalira, sente z'omubalira, omubalira sente meka? Bukadde bumeka? 7. Omubalira obukadde 7 zasonze ng'asonda 400 3 2 ze yatiisa abooluganda lw'okuzibba. Bwe ziweze olwo abooluganda si babbi, okategeera? Bwe ziweze ezaawamu abooluganda si babbi, 40, 50, 60, 70, 30, 20, 60, kakadde kamu 90,000. Omubalira obukadde 7, tosobola kya buswavu nnyo omugamba nti tugenda kukusalako ez'amafuta agakutwala, mugenda kudda mu luyombo, era kya bukopi. Naye ago kati gwe gabale balala wensi wa driver gw'omuwadde, okitegeera? Buli lwofulumyanga emmotoka n'ogivuga, manya nti obuwangazi bw'emipiira obukendeeza. Ekyo batunaabakimanya. Tomubalidde mafuta ge wavuganga ng'onona ssente ze mu banka emirundi 5, 6, oluusi ne10 zisobole okuwera. Tomubalidde kasente ke wateekawo kobadde oyamba n'owaako gundi abo. Ompulira bulungi? Tokabaze nga singa ozigatta n'obukadde 6 tebuwera, naye n'okwata obukadde 7 n'obuwa owooluganda. Ne wayita emyezi 3, omuntu y'omu nakkubira ng'akaaba amaziga, "Mwami Lugonvu, banzibye, mbadde nsaba onnyambe, ku luno sigenda kwesiga muntu, ntandika okusevinga." True story. N'omugamba, "Nkubuulire, ndeka, si mu bubi naye mu bulungi, nti amaanyi."